Tukooye bapromota be Uganda otuyisaayisangamu amaaso nga Nigeria we bali abantu banyivu ku sayidi ezeeyo ye omwami BMK ssaawa zino gaakaaba gaakomba ebyapa wenjogeera mmye Pastor Sserwada ow'oku Victory Church mukwano ye omuliro gwayokya bya bukadde ate ye mama Kalimunda ne taata Tuusu bwe balabikiddwako awo mu ssanyu eritagambekaawo nga bali ku comedy show nga mugamba mutya kansubire muli bulungi bambi enkola yaffe ngenda basaba video mugimpeereka like era nesaba kugenda nabakusubscribing mukwano subscribing era onyigene mu notification bell oleme kusuba buli kimu kyonna kye mba nteekayo jjajja Ichuli naye muyina maaso awo alina byayogera Victor Kamenyo ne Ruth mukwano nabo mbayinanga ebiraavulaavu ebibatawaanya Mr Henry ku Galaxy oba tugambe nti ex wa Prima Kadash muna yagambye abantu mulekerawo okupolooka omugambo ffe twayawukana bya bulungi so si bya bubi nkutandise n'ensonga z'abaagalana ensonga z'abaagalana munaye Victor Kamenyo ne Ruth ensonga kati ez'omukwano bwe bazikutte bukwaku era wenjogeera ssaawa zino Victor Kamenyo yasuubiza Ruth embaga ey'amaanyi embaga ey'ebyewuunyo embaga buli omu gy'alinyumya embaga buli omu gy'atalikola ki gy'atalerabira era ne Ruth naye n'amusuubiza n'amugamba munnaye Victor kati biri ebyekito byonna byavuddewo nazze kufumba nazze mmaze oba kibaluma kibalume bannaye ate ye taata baby ne mama baby Kaluka Peter ne Fifi Busi mukwano babaddeko awo ku comedy show awo ewa Alex Muhangi ne munnaye nga bali ku stage emu munnaye Fifi Busi wamubuuza munnaye kati kasamba kazanya bannaye ekibadde awo kati beerabire n'okuyimba nga bali kweraga biki nga bali kweraga biraavulaavu ku stage ate yo nga nkugjeeyo omwami Henry ne Prima Kadash ffenna tukimanyi bulungi nti baali beeyagala abantu kati Prima Kadash we yamala n'addayo bajjo steady baawe taata w'abaana be munaye abantu batandika ne bagasoma mbu Henry simanya baayawukana bubi nnyo nnyo avuddeyo n'atangaaza agambye bannaye bo baatuula munaye Prima Kadash n'amugamba kati ke kaseera nzireyo wani ewa taata w'abaana bange naye n'amugamba oba bw'otowoosazeewo kale tewali ttabu tewali buzibu ddayo kwa taata w'abaana bo naye abantu muddeeyo ne mupolooka omugambo biki zeezo n'ensonga z'abaagalana ate ye omwami Grenade official munnange avuddeyo n'agamba lwaki bapromota be Uganda avudde mu mbeera n'agamba ddala lwaki mubayisayisaamu amaaso nga mulaba nti Abanigeria we bali n'agamba kati ddala Abanigeria bagenda kuggyayo ddawo appetite oba amaanyi agawa abayimbi be Uganda nabo ku kitiibwa n'agamba abadde asaba ebyo bikome nabo mubayise ng'abantu bannaye ate ye jjajja Ichuli mukwano ye teyeewummuza kugenda kuteerako ka vidiyo awo ng'agamba majembere ate male mukongereyo era ng'agamba athakaimane right mbadde mbasaba bannange majambere ng'akaabye nnyo simu yange yonna yajjula amaziga g'amajambere lwaki temumuyamba mu ddwaliro nabalabayo mwalabye ekyamutuukako naye akaabye nze simu yange ejjudde amaziga g'amajambere sikyalina na space buli wamu akaabiddewo ogenda onyiga oli agamba out of space reduce on tears of majambere muyambe majambere kiggwe maama ate agenda kuge tulinawo ssaawa zino ye omwami BMK gaakaba gaakomba ssaawa zino era wenjogerera ebyapa bye byonna mmye omwana yabiyisaamu deggaali anti abazadde tuwooza nkolera baana bange omwana munnange yagenda n'afuna ddiiru nga yawukadde na bukadde n'agamba nze lwaki sikwata byapa bya taata nebineeyimirira era omusajja wenjogerera ssaawa zino gaakaba gaakomba ate ye mwami Sserwada mukwano emabegako awujjukira omuliro gwayokyawo ekibuye wonna naye munnange mwami Sserwada naye y'omu omuliro naye gwamukoserezaamu era bambi avuddeyo n'agamba nti omuliro gwayokya ebintu bye bya bukadde na bukadde era bambi ebiri ku sayidi ezeeyo naye era nga mmaliriza ngenda kulekerako ka vidiyo k'ono omusajja Pastor Sserwada era nabambi nsaba okawulirize ofunemu ekyokuyiga naye nga sinaba kuteerako era ka vidiyo ngenda sooka nkuteereko ka vidiyo ka jjajja Ichuli ate owulire ebiki by'agamba awo manye nkuteereko akono Pastor Sserwada Jjajja Ichuli olemwa kankulekereko ka vidiyo ke omukama abankumire omanyi wano mu Afirika ffenna senga Katonda asobola otuzzayo bulungi mu Afirika every boy wano mu Afirika abadde rapist anti kuva edda nze kugambye la ebiwala bitubikwasamu maanyi
nze ndabe wala byake ne basekendo mbadde mu okutugatuga okwekibuli kwa okumujja mu empale na mukasaluba lutalo ate nga yazza kimanyi era abazungu bagamba nti abaddugavu bamala essaawa 2 mu sex naye nga liyo sex amazeemu eddakiika 10 saawa emu n'ekitundu yakwegayirira omanyi abavubuka mu kisenge abo babeera ku mavivi nga namukasa akyale abawala bedda nga bakodo abawala abamufe twasiba basiba enkalu n'okutugatuga baisweya zezijukira bulungi bonna nga bawala bedda ng'omukwana byonna ne biggwa nayo okujja mu nankinga empale Mukama Katonda oyina omulimba nja kuyisa kungulu sijja yingira kwegayirinde sigenda kwebaka ensigo zijja kunnuma kuno omulembe gwagadde nibonna abakazi bedde oba mwaliku aba baaliku nedda baali kakalamu abawala bedda nga bazibu nze mbadde nkuba omupiira nga wala banjagala nnyo naye ng'oluyingira ekisenge ekyo wallahi addakiika 3 gakwe bawala ojja kunnumya nze ntya Mukama Katonda